Tia omulungi ampuliriza we balikuwe kumira kude buzz Uganda. President we kwanga Yoweri Kaguta Museveni yaganye okulabikanga na te abera wo kumukolo gwa muwala we ogwembaga. Bwatyo nasindika yo muganda we Salimu Sale asobola okulabikanga awerekerako omuwala we ono. Omuwala ono yazaliwa omwami omukyala amanyikidwa nga Endum Kunkunda yagenda maso bambi namuzalira omwana omuwala omusawo amanyikidwa nga Dr. Angela Ye atse mbwati o president wa gwanga Yoweri Kaguta Museveni tibu habura ya ganye okulabikanga na tira abera yo ye atse TV presenter mwenagwe mumanyi obulungi nga Ray P. Ono mama prince omubwati mwenagwe mumanyi presenter Waspak TV awe nyini kulawivu uwaya. Katino rensonge yonjagalo kutegeza nti avudio na tegeza Alan Cruz. Timunange inze okuvira dala wena labikanga na fumbira omwami omumerika. Sitia sobola na kuogera Luganda. Insobola kuogera lulimi lungeleza lukaroka na gama. Ntacha sobola na kulabikanti aina engeri jachu. Samo ensonga zineno asobola okulabikanga ayogera Oluganda olelele yageze maso nakakasa nategeza nti ye mu kiseera kino asobola kwogera Luzongo. Ekyokulabikanga bikolwa ebikyamu bigenda maso n'okulabikanga nate era bifumbekedde ekalamojja kirabikanga nate ate kikyagenda mu maaso nyongera okukakasa atera okutegeeza omwogezi we UPDF yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti tebagenda kulabikanga nateera batira kuliso abo n'abagenda maso n'okutta Gabrieli Rokulu ku Katanga ekyalo kimanyikiddwa nga Katanga mu Moroto mu munisipali ya Moroto mu Moroto district timu Karamoja bagenda maso webatyo ne bata omwami ono eyali ku duty nga ina ensonga enkulu zagenda okulabikanga na tera akwasaganya okusobola okulabikanga nate dembe ly'abantu Karamoja likyagenda bulungi yatenga ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa mukutula nsanja guno gwe tulimu 2022 abantu obabiri bagenda maso atera webatyo ne batibwa ne mu February waliwera omwami akwasaganya ensonga z'okugulana n'okugula ebintu naye bwate bwe yagenda maso nati onono ensonga eyo ekalamojja mbaki agenda maso n'okulabikanga nate abakya akwasaganya ensonga zino obulungi nnyo zisobola okulabikanga nate zigenda maso obukwako ebyo bibadde mawulire gaffe agolola leero kamala sokonya n'okutendo twamaze kansi gye tova ku the buzz Uganda nkoma omubwangu nnyo tovawo.